Ebicupa n'obuveera bimu ku bintu ebyonoona obutonde bw'ensi singa biba bikwatiddwa bubi. Omulamwa gw'olunaku olwaleero mu ggwanga gubadde gwakumalawo obulwa obuva ku bicupa n'obuveera. Musomese ategeka nga yakulira bamusigansimbi abakola obuveera n'ebicupa. Agamba nti bakoze ekimala okulaba nti abakola bino balina mwe babikyusiza. Olwaleero tulina kye bayita recycling technologies. Recycling technologies bazitondawo mu nsi yonna nga plastic zaakatondebwako mu Europe mu America yonna. Yagamba nedda engeri gye tugenza okukola plastic. Plastic si nnungi mu butonde bw'ensi. Katulina okusalawo tuteekeko science omupya anaazijangayo ng'azikyusaamu ebintu eby'enjawulo. Ate bisigale mu bantu so nga si plastic okusigala ng'eri mu butonde bw'ensi. Ategeka agamba nti bafubye okuteeka ensimbi mu bicupa ssaako obuveera. Ng'abantu bangi ababironda buli wamu basasulwa ensimbi ez'obuliwo mu kaweefube w'okukendeeza obulabe bwe biyinza okuleeta ku butonde bw'ensi. Oba otaddemu okozesa amaanyi go mu bulungi osobola okusula plastic zino n'oziweza recycling factories zo. Ne bakusasula cash si bya musaala nti n'omwezi ndi twalayo nga bakuwa cash. Kati ne tusigala nga tuli ku mulamu ogwo nti by all means it's only recycling technologies, science, jetu sobolo okozesa okulaba nti plastic season, tuzijiyo. Je buvuddeko omukulembeze w'eggwanga yalagira okuteeka mu kibuga Kampala wakunganyizibwa kasasiro buli mita 10 okwongera obuyonjo mu kibuga. Ategeka agamba nti singa kino kiteekebwa mu nkola, kyakwongera okuyambako kaweefube w'okukunganya kasasiro. Nange municipalities, town councils, city centers, city administrators, nga KCCA n'abalala bonna nga bw'obalaba. Mukwate tutekeko waste management systems zeziriwa teke bipipa wali ekipipa kya kavira ekipipa kya ekyebyuma ekipipa kyemere ekipipa kyebipapula ekipipa kya glass obiteke ku setting wali buli 100 kilometers wali oyongereko system yemu so gundi seka banabanga atambula na kavira natukale ha one was months akavenga katika muli kati recycling officer baba janga ne supply banababo tola ne bagira ne mukasasi kiba kimwangu ya kusanze wali nga buli wa asitola busito le mali nga twali nga bamwase echi chechi tamanyite twagala kutambuza message ye enteeka teeka ne tambudde ku mikutu gya mawulire ng'erwanyisa obuveera n'ebicupa wabula kino ategeka agamba nti ensimbi eziteekebwamu zanditeekeddwa mu kugula ebiteekebwamu kasasiro okusinga okulwanyisa bamusiga nsimbi tambuza wrong negative information negative motivated information not telling Ugandans that mukolewe muti kichizo kyetuina naye bwe tunasalawo ne tugamba tu promoting science abantu bayigirize nti plastics obuveera temubumansa mansa ojja kusanga nti buli muna Uganda kati atambula ngumu. Uganda yemu ku mawanga agasingamu ebbula ly'emirimu ng'okuggalawo amakolero agakola obuveera n'ebicupa kiyinza ate okwongera embalabe mu jjute. Jamiru mu kibi ky'abasinga yabaddeyo ku lwa Delta TV amasukkulumu.